Kati sabiti bili namba nga bantu b'ekyotera beso nywa kibaite nyama amaliba amata omuzigo wamuno okutambuza ente olw'ekirwadde ki anthrax ekyalumba district eno kyawaliriza bakulembeze wamuno bakulira ebyobulamu bw'abantu n'ebisolo okusooka okuyimiriza byonna ebiva ku bisolo omuli ente, embizi, embuzi, obumyu, endiga wamu n'ebisolo ebirala okusobola okulwanyisa ekirwadde kya anthrax wabula embeera eno yaleka abalunzi wamu n'abakyenjaje nga boogera ebisongovu wamu okweraliikirira okulya ku kanyama ka ssekukkulu. Ssente nnyingi tuba twazijja mu banka. Wano ng'abakulembeze ekisa Africa ne Uganda kulemererwa kuyimirira ku nsonga ne tusoosowaza obululu. Ate ndabyeko n'abantu abatannafa naye nga balwadde naye nga kitebeeza okuba nti anthrax yakola ki yabaluma. Kuba olunaku olukulu. Tetuliwo lwa lunaku lukulu tulula bulamu bw'abantu. Kati abakulira akakiiko ka District Task Force ekyotera basoose kwevumba kafuba katakkiriziddwa mu bannamawulire okumala essaawa 3 nnamba ne bakkiriziganya ku ky'okuddiriza ku kalantiini okumala ssabbiiti 2. Omubaka wa pulezidenti ekyotera Apollo Mugume era nga ye ssentebe w'akakiiko ka District Task Force agamba nti abakugu mu by'obulamu bategeeza nti obulwadde buno bukendedde mu bantu ne mu bisolo kwe kusala okutawuluza ku muggalo abantu basobole okusala ebisolo mu nnaku enkulu. Omuripoti zaffe tulabye tutunaba kufunayo new cases ekirala n'ente ze babadde bajjako sample twafunye results tunakufunayo zigenda nga zero reducinga n'olwekyo nga district tax force tumaze kukiriziganya ntuteekako ntukkiriza bagenda kusala ebisolo obente naye nga balina okubikolera omumeruka eyo. Ono era ategeezezza nti wateekeddwa ebifo eby'enjawulo okwetooloola amagombolola wamu ne disitulikiti yonna awagenda okusalirwa ebisolo ko n'okussaawo abakugu okusooka okubyekebejja nga tebinnasalibwa nga b'ebyokwerinda bakubeera bulindaala okulondoola ensonga eno. Ky'okutambuza ennyama kugijja mu muluka gundi n'ogitwala mu muluka gundi. Restrictions weeziri every parish abasawo baffe bajja kubanga weebali kulaba nga ente bagenda kusala mu slaughterhouse places ezitwogeddeko nga weebali nga bakakasa. Yes, ssentebe wa disitulikiti ekyotera Patrick Kintu Kisekulo alambuludde emiruka egigenda okusalibwamu ebisolo okumala ssabbiiti 2 nga webeekenneenya embeera nga bwetambula. Ebitundu bino ebitagenda kusalibwamu mwe muli ndolo omuluka ogwo gwavaamu obulwadde mwe muli Kyanika, Kijonjo, Kyakkonda n'Nabigasa mu muluka. Dr. Edward Mwanga akulira ebyobulamu mu disitulikiti y'ekyotera agamba nti abantu 3 be baakafa ekirwadde kya anthrax mu kitundu kino ate abalala 10 bajjanjabiddwa ne bawona. Mu ngeri emu alambuludde obubonero bw'obulwadde bwa anthrax n'asaba abantu okweyunira amalwaliro singa balaba obubonero obwo bwefaananyiriza. Tuyina abantu 3 bokka abo be baakebereddwa ne bazuulibwa nti balina ekirwadde kino era ne bafa nga bafudde obulwadde obwo. Ate tuyinayo abalala abalwadde be tujjanjabe ne bawona ng'era mu abo tuyina abantu bali abantu 10. Dr. John Lutaya Vlanzi bakubye ebisolo annyonnyodde nti ebisolo 12 byakafa mu disitulikiti y'ekyotera nga 3 ku byo byakeberebwa nti byafa kirwadde kya anthrax. Kyokka ategeeza nti baabakanyedda n'eddimu ery'okugema ente mu kitundu kino ng'ente ezikunukkiriza mu 1,000,000 ze zaakagemebwa wadde nga wakyaliwo obwetaavu bw'eddagala ery'okugema ente. Ebisolo nga 12 mu disitulikiti yonna ebifudde mu nfa eteeberezebwa. Waje tuinzo gamba anti eri suspicious nga 12 naye nga kwebyo twakazika ko kugaya bisolo byetu baddeko feffe nyine byetu labyekera ne tubiziko bane tubyocha ziri ente 9 ne mbuzemu kati kwezo esatu zikakasiddwa anti zafa obulwadde obwo. Abantu ab'enjawulo betogeddeko nabo oluvannyuma lwa District Task Force okutagulwa ku muggalo guno bawadde endowooza zaabwe nga bambasabye bakyenjaje okugoberera amateeka agateekeddwawo ate abalala ne basaba bannakyotera obuteetantera kulya bisolo bino basobole okutaasa obulamu. Newankubadde nti Task Force etadde ensolo zino okuba nga bazisala naye nga nze Semaganda Kasimu ku lw'obulamu lw'abantu n'ensolo zaffe obulwadde buno embeera gye buzisizzaamu siwagira kubanga omuggalo guno guggibwawo. Okutegeeza abatuuze nti ennyama tebagigula ku lw'obulungi bw'obulamu bwabwe. Abasawo abakugu ne bakkiriza nti ente esalibwe
bazike ente sifudde tebetantala nakamu n'okwanguyiriza okulya ente zino ate zaakagemebwa. Ye Hassan Kibinge kulaba kinjaji asanyukidde ekisaliddwawo eky'okutagulwa ku kalantini okumala sabbiiti bbiri kubanga amabanja gabadde gabali mu bulago. Tubadde tuwasanga ekizibu kino ekya wiiki ebbiri gye baatuteekako mbutuufu ebintu tufiriddwa ebintu bingi. Bo abasawo abakugu mu bisolo bakola butaweera okugema ente zino naddala maggombolola okuli Kabira, Kasalia, Kasasa Co ne Mutukula Town Council. Wadde obuva mu zo ne bukwata baki abantu kati soosi tuli mugemawo tuli mugigema tubenga soosi ereeta ate obulwadde okuva mu zo okudda abantu tugigyewo ffe tuzigemye. Tuli basanyufu kwa government okutuweereza abasawo okutujjanjabira ente zaffe tubadde beeraliikirivu tumanyinza okweyongera ne katukole batuwaddwa abasawo wadde obuva mu zo